A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muganda ngwe kitibwa. Nsaba nzikirize. Tuddamu bine bibuzo. Ndi mukusala. Eswala. Nenfuna okubuusabuusa mu rakaze n'akasala. Nkola ntya? Ekiyitibwa swalatul ihtiyat oba shukuuk ezibeera mu doubt sezo okubuusabuusa okubeera mu swala. In case nfunye okubuusabuusa mu raka. Mkola ntia mganda wange, uwe kitibwa. Wasomesewa, nti wobo osala, nofuno kubusa busa. Fana blonji, osala ilakemu, over, rakabili, echitibwa, swalatul ihtiyati. Wano kantandiki wenti, mumazi buga na gechitibwa, haba gobele la Qur'an, ni baalbeit alayhi msalatu wa salamu, bashia imamia, betuaga mati wago beichi na mcha nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa salamu, initali kufiku mutakalaini, kitaba Allah wa ngitirati, ngao tola msahii muslim, volume yoku bipedi vya satu mumu nana. Boom. Bibamba babebi tiwa, basumesa webati, in case ofunye, okubuza abuziwa muraka, ze waka sala mganda wange, uwe kitiwa. Tusoka wetuti, eswalea ya subuhi, ye rakebili. Obe swalea ye rakebili. Neswalea ye rake satu, mga magaribi. Mfuna blonji, neyo swalatu lokaswe, mfuna blonji, ngotambu de. Tuaga mbanti, eswalea ya dhuhuli. Ya asili, ne ya isha ngotambudo lugendo, kilometers anamutano, amagenda na amadoba, amagenda guka, mfuna blonji, ngeo tola msumu jafijia hita, usali la kabili. Nulu ichu, msolatulu kasuli, oba solatulu musafiru, ngotambude, oba sole ya subu ya kabili, obe ya magaribi, ya kesatu. Uwemangu usalo ni mkusala, nutandikuwa kubusa-busa, wakasali la kameka, nenole mmeredwa okutuka, kuyakini okutuka kukitufu ntwa kasale raka bwezi nolemirwa nokuzake kichoka ngoli muswala ogezako okujukira naye nolemererwa eye swala ogisazam nodam no sala bupya muganda wange owe kitibwa then ingatu yongera muganda ngowe kitibwa atuko ofuna okubusa busa mfuna blonji oli mukusala nofuna okubusa busa muswala maybe like maybe oli mukusala dhuhuri oba asile oba isha nofuna okubuza buzibwa muraka wakasale raka biri obera kanya ne kuno okubusa bosa doubt shaka ejja want maybe nga wakava musjudwe yokubiri kaduta andiko okubuza buzibwa wakasale raka biri obanya zimbira kulake nyingi gamanti na kasala era kanya otule otole salamu afira bulungi muganda ngwe kitibwa kati winikeso mazo kutula notula salamu nga tonnaba kutunula wantu wonna okuva mu kibla mfuna bulungi yimirira okola ki oyimirira nosala era kabiri swalatul ihtiyati nosala era kabiri swalatul ihtiyati ngo yimiride era nosala era kabiri ngo otudde eza swalatul ihtiyati swalatul ihtiyati tugenda kisunulira mu kusemba yoko musomo tujisala tutya muganda wange owe kitiwa ate ofuna okubuza abuziwa murakazi wakasala era kabiri era kasatu era kanya nkugambye ozimbira kurake nyingi ze wakasala era womale yeswala tula bulungi otoleki salam womale okutola salam mfuna bulungi muganda ngo ukitibwa okola bino wamanga osala era kabiri ngo yimiride osobola okusala era kabiri ngo yimiride oba nosala era kabiri ngo otudde eziyitibwa salatul itiyat muganda ngo ukitibwa Lisa shimo ufinye ero kubuza abuziwa wakasale raka biri, raka satu obe raka nya. Mfuna blonji muganda ngwekitiwa, ugambi uzimbi la kuraka nyenji. Kuna kubuza abuziwa kujia wo, mfuna blonji, musujudwe yoku binungo maze sujudwe yoku bili, katu wakala kuhimili, na utuandikuwa kubuza abuziwa muganda wange, owekitiwa. Kati awero zimbira, kuraka nyenji, kati noko lako, bino wa manga. Osobolo kusale raka biri, ngo maze yeswala, jofinye mwa kubuza abuziwa. Ngatunaba, kutunula wantu walala unango chatu nude mkibla. Osobola okusala era kabiri ngo tude. Iza swalatul ihtiyat. Obane sala era kabiri ngo yimiride. Iza swalatul ihtiyat. Atu ufuna okubuza abuziwa muraka wakasala era kanya obe era katanu. Ufuna bulungi okubuza abuziwa kunungwa kuzinga wakamala. Sujudu eyo kubiri wagala yimirira. Kuongerako oba kola chintu. Chiala chonda muswala. Kati ya okolo utia mganda ngo ikitiwa. Wanochokola. Omale swala yo bulungi omalize swala yo bulungi no jira sujud zituita sajidatu sahawi ofuna bulungi okuvunama okukwerabira ofuna bulungi nolicho ngo omala sala mwe yo swala
yabaddemu okubuzaabuzibwa oleeta niya ng'okyatudde ku mavivi go nfuna bulungi noleeta niya nti asjudu sajidata sahawi asjudu sajidata sahawi kurubatan ila Allahi ta'ala nvunama olvunama olw'okwerabira okubira nga nsembera wa Allah subhanahu wa ta'ala. Then osoma ki ng'oli wansi ng'omutwe oguta ekyenyo kitadde wansi ogamba bismillahi wa billah assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Notulam nomala noddawo n'osoma ebyo then notula obanga otudde noddamu n'osoma tashahudi yonna n'osoma salaamu n'omaliriza eswala muganda wange ow'ekitiibwa. Ate ofuna okubuzaabuzibwa mulake eyokusatu n'eyokuna nkugambye ofuna okubuzaabuzibwa mulake eyokusatu oba eyokuna okola otya muganda wange ow'ekitiibwa. Nkugambye kuno okubuzaabuzibwa kujjawo nga wakava mu sujuudu eyokubiri wano kyokola okolako kimu osaala erako emu oba ng'oyimiridde swalatul itiyad oba noleta sujud sajidatu sa oba nosala osala erakemu ng'oyimiridde oba nosala erakabbiri ng'otudde muganda wange ow'ekitiibwa. Katwane kibuzo ekirala swalatul itiyad tugisala tutya oba ng'omaze neswala gy'ofunyemu okubuzaabuzibwa mu raka nga we tugambye oyimirira ng'okyatunudde mu kibula noleta niya oswalle nfuna bulungi swalata itiyad kurubatan ila Allahi ta'ala. Allahu akbar. Then womala nosoma alhamdu yokka nogenda ku mavivi bwoti era noyimirira mulake eyokubiri nikeso emukusalira kabiri era nosoma alhamdu mulake eyokubiri womala alhamdu toleeta kunutu nogenda ku mavivi bwotyo nomaliriza eswalayo nolwekyo yeye swala inikeso ofunye okubuzaabuzibwa mu swala tusala bwetutyo muganda wange ow'ekitiibwa. Ekibuzo ekirala kyali nti omuntu akola atya sajidatu sahawi ey'okwerabira afuna bulungi kati ngona wabanga osaala eswala eyeraka ennya nga wakava mu sujuudu ey'okubiri n'otandika okulowooza nsadde eraka nnya oba ttaano oba otekedde okola sajidatu sahawi oba nga oyogeredde mu swala by mistake oba nga weerabidde sajida by mistake oba tashahudi ng'ogyerabidde oba osumye salaamu mu kifo ekitali kituufu oba olina kyoyongeddemu mu swala nfuna bulungi ekitali mpagi ya swala oba mu mbeera bwetyo oba otekeddwa okola sajidatu sahawi. Sajidatu sahawi tugikola tutya kati womala swala nfuna bulungi nosoma tashahudi ng'ogenda maliza swala osoma tashahudi ne salaamu isatu womala salaamu isatu leeta niya asjudu sajidatu sahawi ng'okyatunudde mu kibula nfuna bulungi ng'omaze tashahudi ne salaamu zine satu ng'okyatunudde mu kibula leeta niya nti asjudu sajidatu sahawi kurubatan ila Allahi taala nvunama oluvunama lw'okwerabira okubanga nsembera wa Allah subhanahu wataala. Biki by'osomera awo ng'ovunnamye gamba bisimillahi wa billah assalaamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatu. Tulam omaloddewo era oddemu ebyo ebigambo byennyini bye tugambye then otule wotula ddamu tashahud osomere salaamu essatu then ogire takibira essatu omalirize eswala yo.